simanyono kano. Minister Ssaabasajja Kabaka avunaanyizibwa ku byobuwangwa n'era yavunaanyizibwa ku mbiri n'amasiro ekitiibwa Dr. Anthony Wamala ku ssomero lya Angels of Hope Education Center e Kawuku gy'abadde agenda okwetaba ku mukolo gw'abaana mu ssomero lino ogw'ebyemizannyo ogubadde Kawuku atuuseeyo ku ssaawa 5 ez'enkya ya leero ng'anyiziddwa ssenkulu w'essomero lino Fred Kabuye Kalungi wamu n'abayizi. Oshiba Dr. Amala Anthony wa mazo kwa nizibwa, watu nalambule nyiri za baiza adeba simbi mnyumba zaabwe, mwadeba vuganyiziwe ilanga chinochidi ido kudao kukumba, okuva mu baizi bano. Kino kitidde abayizi bano okutandika okuvuganya mu nnyumba zaabwe zino kubaddeko ennyumba ya ddaavu ng'egimu ku mizannyo mwe bavuganyiza kubaddeko okudduka emisinde egy'embira empanvu wamu n'egyo egy'embira ennyimpi okujjuza obucupa okuddukira mu makutiya wamu n'emizannyo emirala mingi. Abayizi abalala bali mu bibiina ebisookerwako n'abavuganyiza mu by'emizannyo egy'enjawulo okubadde n'okuzinira ku butebe ng'emizannyo gino gyonna gizze gyetoolera ku nsoma empya ya minisitule y'ebyenjigiriza n'abazadde wamu n'abasomesa nabo babbinkanya emizannyo egy'enjawulo. Minisita Ssaabasajja Kabaka avunaanyizibwa ku byobuwangwa n'ennono mu Bwakabaka bwa Buganda Oweekitiibwa Dr. Amala Anthony akuutidde abazadde bonna mu ggwanga ne mu Buganda okukomya okwesuulirayo gwa nnaggamba mu by'ensoma by'abaana baabwe nga balowooza nti abasomesa be bajja okukola guko mulimu guno. Teri kinnuma ng'abazadde abalowooza nti abaana babaleeta mu masomero bayambe ffe bannannyini masomero. Omuzadde atalabirire mwana we ataasome na mwana we n'alowooza nti owo atwala butwazi n'asuula ku ssomero ajja kukaabya amaziga. Oweekitiibwa Wamala atendereza essomero lino erya Angels of Hope okubeera ku mulamwa gw'okutumbula ebitone mu bayizi kyagambye nti Obwakabaka bwa Buganda busaale nnyo okutumbula ebitone by'abayizi mu masomero. Naye n'okutuukayo obutuusa okunnyonnyola nti ensimbi zigaanye nakyo nekikulema n'oyombera mu kkubo okugenda omugezi ku ssomero okunnyonnyola nti munnange ensimbi zigaanye tujja kola bwetti ne bwetuti nakyo kikulema. Ssentebe wa disitulikiti y'e Wakiso Dr. Matia Lwanga Bwanika naye mu kwogera kwe akuutidde abazadde okusomeseza abaana mu masomero ag'omu bitundu era akuutidde bannawakiso okujjumbira ng'enteekateeka y'okubala abantu ebulako essaawa obusaawa okutandika. Ekiro ky'okubala abantu ekya mwenda buli muntu yenna w'anaaba asuze we bajja okumubalira n'olwekyo okubala abantu olunaku lwa mwenda tulutwale nga lukulu buli muntu abeere walowooza nti we yandeetaagidde okumanyibwa obutaka bwe. Fred Kabuye Kalungi ssenkulu w'essomero lino ategeeza nti essira balitadde nnyo okubangula abayizi ku ngeri ey'okweyimirizaawo nga batumbula ebitone byabwe. Mu kino Kabuye agamba nga bwe bakoze ekyamaanyi mu kutambulira ku nsoma empya ya minisitule y'ebyenjigiriza ey'okutumbula ebitone mu bayizi okusobozesa okugasa abayizi mu bulamu bwabwe obwa bulijjo mu ssomero lino. Ate mba mukyalina endowooza eyo mbasaasidde nnyo kuba kati baakyusizzaamu nti bye tukola wano bigenda kwebwa ne makisi. Omwana ku ky'omusanvu ku siniya 4 bibenga agredingibwa mu biki byakola mu kisaawe biki byasobola mu katemba. Yadde nga abayizi emizannyo gino yadde bagizannyira mu nnyumba zaabwe ssatu ennyumba ya ddaavu yenyudde muzinna wa zaake endogolowangudde ekikopo era nga kino kibakwasiddwa wakati mu ssanyu wamu n'okwambazibwa emidaali. Karuna Kibuule, Dawoti TV, Amasukulumu.